nze nzikiriza ne alert oba alarm eyabadde sounded n'okusookera ddala US Embassy ng'etugamba tubeere careful essaawa yonna abatujju bayinza okujja wano oba already mwebali simanyi ne batukolako ekikyamu. Usually Embassy ya America eno tetera gamala teyogera bwogezi kubanga ebiseera ebisinga bwe boogera indeed attacks zino zizze nga zibeerako. So saagala muntu yenna kino akitwale for granted. Buli omu waali beera conscious. Bw'olaba omuntu nga tomumanyi beera conscious kuba enduulu. Naye weewaawo njagala okubira omulanga gavumenti ya Mwai Museveni kino tekitwala nga advantage okutandika okutulugunya bannayuganda abali innocent kubanga ebiseera ebisinga tulabye bannaffe naddala abasiraamu nga bakwatibwa when they are even innocent naye lwakuba balabako ebirevu ne bagamba kirabika ono mutujju. So kino tekikozesa okutulugunya ba opponents baffe, kino tekikozesa okutulugunya abantu lwakuba Lawrence simwagala kati nengamba ono mutujju oba waliwo ensawo oba mulabye n'ensawo nengamba neddo yalabika asitudde bbomu. So naye message eno tugitwale ng'ekikulu, tambula ne national ID, tambula ne ID yo kubanga ezo ngaffe abali ku KCCA zezo precautions entonotono ze tuteeseeko. Yatulinyirira nnyo oba yalinyirira nnyo ffe abakulembeze abalondebwa abantu. Weewaawo ffe tuludde ng'abakulembeze ne kanso noyisa n'okuyisa ekiteeso mu contracts zonna bwe ziba nga zigenda okubeera awarded wakiri wabeereko representative owa Lord Mayor nga bwe bwali ebiseera ebyo baasebaana bali batula ku kakiiko nga teri contract egenda kugabibwa nga abakulembeze tebalina kye bamanyi. Naye kati baleeta etteeka erya PPDA nga ba political leaders ffenna batujjaamu, so babeera eyo ne bakola amanyanga nga tetulina kye tumanyi. Njagala bajjukizaamu nga n'okufuna contracts ez'enguudo by the way twasooka ne twokubira omulamwa mu parliament era parliament yatuyambako ne tufunako kopi za contract. So ffe katusuubire kubanga ekibaddewo ffenna kyatukoze bubi abantu bafe okufa. Katusuubire enteekateeka zino ezigenda mu maaso zigenda kukolebwa mu mitendera entuufu. Katusuubire enteekateeka ezigenda mu maaso ettaka lye tugenda kugula ligenda kugulwa mu mitendera emituufu. Si kugamba kati nzeeyo ndinayo muganda wange ayinayo ettaka ate ne tugula ettaka. Si kugamba mbwoli ettaka ika agenda kulibaweera ku 40 million mujja wano ate mugambe ettaka baali bawadde ika maybe ku 400 million. So tusuubira era ffe kye tusaba ku kiseera kino Uganda erina ebizibu bingi. Tubasaba sente zino tebazibba, sente zino tebazifuula nyingi. Bakole ekyo ekinaataasa sente z'omuwoomusolo, bakole ekyo ekinaawa KCCA ekitiibwa. Neera ne tunaaba tubeetegekedde bajja nammu tetusobola nabakwatako tetusobola okujja kutulindi etukacuka okusaba oba tufuna omuntu omutuufu alijja mu nnema omutuufu tetumanyi katusaba busabi enkyukakyuka bwenajjamu eno gavumenti twetaga enkyukakyuka ekyakoze bali omutima omubi ennyo ennyo ne bayitaga gunduuza ne bayitaga agamotoka ag'amaanyi ne gasenda buli nnyumba n'ekubwa. Waliwo abasengawo mu 7 mu 8, waliwo abajjawo mu 8 oba bannange. Kati waliwo ate abaliwo ku budde buno bo baasigaddewo nga babagamba bo balina ebiwandiiko. Starbex ye eriisa buti beeyagala bweyagazi. Naye kyannaku nnyo ey'omuntu wa bulijjo akyakaaba era tukyakaaba. Sidirwa nti ye kati tulina beera ffe obubaka bwe tuyinza muwa tulina kugamba ku nnema. Nnema yeyina okukola ki okujja etukwatire ku muntu oyo. Bahaamu eri yonna bazimba bayiwa ttaka.
nesinga nneme evaayo oba tusindikeyo kano akakiiko ka Kosase ke kakyasinze kati okulaga ku maanyi ke kajjajjayo ku bantu ne kayuuguumyamu ke kayinza ndowooza okusobola tusindikeyo akakosase nako era tekasobola era kwogerako bwogezi era ebintu ne bisigalawo abagagga bonna babayiseemu eri bayiwa ssente empitirivu okulanga buli kimu bakinafuyizza naye ffe tugenda kuva kulwanira ku muntu wa bulijjo ffe nga ababodaboda wano ab'ekkonge Lukuli ku St. Dennis Church tugenda kusigala nga tulwanirira omuntu wa bulijjo. Sudiru gavumenti yerese Sudiru okuyinaayina gye tubaye tusaba abantu bannema abantu bano abanaku akayumba ako kebagira obwo obuyumba bwe bayina kaba ka mitwalo 5 omuntu wakiri mu waka kadde k'ensimbi omugambe genda oyiye obulamu obulala naye gwe olw'okubona omuntu wa wansi talina wadde 10 ate gwe yagadde ate nnema gwenyigiriza ate nereka Sudiru n'ayinaayina Sudiru ajja n'agula abantu nga tabasasudde ye n'agenda n'asasula bannema ne bajja ne bakola ki ne bakola bye bakola kitegeera okuyiwa ettaka mu gundi okuyiwa ettaka ekyo ekintu singa omuntu singa ekyo ekintu ekigaana nnema naye tesobola terina weesobola kuba oli mugagga atalimu omukono gwa gavumenti bamuwa n'emmundu owulira muganda wange oyogere ki okitegeera obutonde buweddewo sijja kulimba naye kino ekintu gavumenti ekirinamu omukono kankubulira amazima kubanga singa gavumenti esalawo gavumenti erina obuyinza obusobola okusitopinga Sudiru okitegeera kuba byonna bigendebwa mu maaso ng'eraba okitegeera muganda wange lwakuba munnange ffe tetulina ddoboozi batuula naye ku mmeeza awo basobola omugambako ne bamwetaaga mbwabawaayo kasimbi ne bakimanye nti nno munnange Sudiru ne banakola batya Sudiru tayagala nko Uganda kubaga is not a Ugandan owulira era ye agenda kola byakola amala agende ewaabwe eri ewaabwe naye ate ffe agenda tulekera ki muwulira baganda bange twegendereze abantu abakola mu nnema simanyi oba bannayuganda be bali mu kitongole ekyo sikimanyi kubanga ekyo ekintu singa kyakolebwa nnyo naye enguze ekutte ejjembe ebyo byereka abo abasajja okwegiriisa golaba wa Starbex kyakola ye wasanga wateeka ba agakani gendo balabe bonna abasajja bakola bye baagala simanyi lwaki gavumenti ewadde nnyo omugwire eddembe mu Uganda okusinga mu nnansi owulira muganda wange sikitegeerako ddala iffe twasirika tusalawo munaye tetulina kye tusobola kwogera naye nze kyenyagala simanyi oba kano njagala okalekemu saagala okasalemu naye bagambe gavumenti nti no munnange obusungu bwe tugirinako bwebu tetugiwalana naye gojja akayumba kange wembadde ebbanga nojja nonzijjawo nga tompadde ntandikwa gweyagala nkole ntya kakati mbagamba nti munnange tujja era we tunaafuna chansi yonna tujja banaye Solo TV tubaagala nnyo mwebale kubeerawo omuntu wa wansi omukama ayongere okubawa omukisa amanya kitundu ky'emakindi wano mwebale okujja okulwa endowooza yaffe ku aba Solo TV tubeebaza ekigambo ekikwatagana n'obutonde bw'ensi buno aboonoona nze siraba ekyamaanyi nnyo lwaki banyigiriza muntu wa wansi ate bano abagagga abayinawo ne babaleka nze ngamba okunoonyereza okwonoona obutonde bw'ensi bandisoose ku bagagga abazimba mu ntobazi abamenya nga mukulu Sudiru eri wansi yonna ali mu kuyoyo ttaka mu ennyanja amazzi gasembera eri abo tebaboogerako genda wale Namanve ffe tutambula nnyo ffe aba booda genda Namanve ebizimbe bali mu kubizimba mu mazzi nga bw'olaba lwaki abanema tebagende ne bamenya ebyo ebizimbe ebyabananyini lwaki bajja ne balaba omuntu wa wansi atalina na kikuma atalina na kyatandikirako ne bamenya ndaba obwenkanya tebuliwo abawansi gavumenti enyigiriza nnyo ku muntu owansi okusinga abagagga ngamba bwoba okuba omwana soka mugamba omwana kyefunde
kubanga mukuru senkana ine ekitiibwa kyamaanyi nnyo kubanga tesaana kulinnyayo tosobola kulinnyayo wali munyonyo yitewa ku magye agali wansi osobola n'okumulinnyako nga tomutegedde ow'amagye naye nga muntu nga waali gye bali bangi ab'amagye beetoolodde nga boolaba wonna twagendayo kwati ffe tugenda nga kimpowooze nga tugenda kulya kukulagamu bulamu naye ng'olaba kiki ekigenda mu maaso wali oleeta ono gamba naye kati bano nga bagamba banema butonde bw'ensi babwonoona ate kati eno nga bali mu kubibataka amazzi bagasenda bagasenda eno nga tebajjayo bajje n'ebintu babimenyewo tebasobola kugendayo batyayo genda enamanvi oba oyagala kakasa kubanga obutonde bw'ensi buno butandikira mu bino swamps ebiwanvu amawanvu olina okutandikira kukono tosobola kujja wano nga wano emakine n'ogenda wansi n'ogamba butonde bwakana akagundi katono genda enamanvu ebyo bisika gundi hiti y'abantu okola nti ensi ebeddewo bulungi naye abantu bonna bagizimbye bagimazeewo namanvu yonna kati lwaki tetufa NEMA esaliriza nnyo abagagga babiibiise nnyo Sudiru tagambwako yaleeta amagye wali tagambwako ettaka bayiwayo buyiyi bw'otuukako wano bw'oba oyagala okukakasa gendako emulungu wano ogenda emulungu awo tulira ekyennyanja n'otunula ewa Sudiru ettaka baleeta buleesi buli lunaku motoka zisula zikola nga zireeta ettaka nga ziyiwayo genda wano ematugga wonna mu Ntobazi zonna bazimbi mu factory by'Abachina abaliitirya tebagambwako kati be baliko naye ebyaffe abanaku omuntu wa wansi ebyo bakoona bukoonyi ku ttaka wayitawo emyaka ng'esatu bwe bakoonye bagambye NEMA nti yagobawo abantu ogenda okulanga ate omugagga azimba ogenda okubuuza awo waali simanyi wasidde eryo simanyi waani petrol station zimeruka enkya n'eggulo Starbucks gas bo bazimba mu Ntobazi olugira nga bagamba bo balina ebiwandiiko tetufunye bwenkanya ffe abantu ba wansi tetufunye bwenkanya